Ekiyamba omuntu wa wansi, kubanga bwe nali nnoonya akalulu, ebintu ebyo nabyogera. Ate ne mukama waffe, pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu, yatugamba tubeere n'enjawulo okwawukanako n'ababaka betusanze mu paliyamenti y'eggwanga Uganda. Era nze kyenakola, neŋŋamba nti Segirinya nyina okubeera ew'enjawulo. Esente z'emmotoka zemumpeera nababuuza, sijja zigigula, era emmotoka esigigula, nezikwata nenziza abantu, nenkolako eddwaliro, nengulako ambulensi, nenkolako ne Segibox. Omusaala ogumpeebwa, by then nagenda okulondebwa kuba MP nga ndi kansala, nga sente zenfuna ntono nnyo ate okusinga zinali nfuna kuba memba wa parliament. Neŋŋamba nti ezo sente nazo ngenda zizza abantu. Nze okwerwanako okulaba nga nange neetereza nakikola mu kisanja ekijja, naye kansooke nsanyuse abantu baffe, babeere happy, abawansi abannonda, abasimba musana ne bampa akalulu. Era ekintu ekyo baganda bange bagenda okunkwata nga nkikoze. Kyova olaba mu myezi 2 nze manifesto yange nali njiggadde nga ninza ate kisanja kirala. Kumba omulabe amannyo ateze, era waliwo ne bekyaluma mu bantu baffe, ate ne muba esayidi era endala nga bagaa nti Segirinya atulabisa. Fe abamu twajja nga twajjala akayumba, abamu njagala kino, njagala kino, abantu ne bafunamu omutima ogutali muki bulungi. Kati ebintu bino bigenda okutugwako ne Alan, netandika okwebuuza ebibuuzo: lwaki nze? Kuba nze ne bwe mbeera ku TV neraba omukyala ng'akaaba tibangobye mu nnyumba, enkya gyenkeera ekyanteesaawo eddwaliro kuyamba bantu butafa, ate yateekawo eddwaliro kuyamba bantu obutafa, ate abatta atya? Neŋŋamba mu constituency yange eri Kampala ne constituency yalani eri Kampala, lwaki ebintu bino ate ebyagwa e Masaka ate bakwata nze n'Alani ab'e Kampala, ate abava mu constituency ezo bo nga tebyabanyizeeko? So ebibuuzo ebyo bewandibadde nga mwebuuza okusinga okugamba gundi ate lwaki yafulumya atya, gundi yakoze atya, kubanga enfuluma yaffe nga wona ne Balani bwakugambye yali mateeka ate teyateesebwako. Kino nkiddamu, teri yatuteeseza, ate naffe tetweteeseza okututa. Eddembe lyo, naddala nga bakwatidde bwereere, naddala nga bakusibidde bwereere, naddala nga bakulugunyiziza bwereere, ate tusobola kuliteesaako nti nteese bante ate ku kibu wali bakwata, bakwatira mu capacity ki? To bansamoninga ku palamenti tebankwata, naye ate omaze ogamba nateeseza, nga nteesa ku ki? So ekyo ekibuuzo kyekibadde kinene nnyo eri mmwe abamawulire, nga mugamba oba waliwo okuteesa. Tewabangawo okuteesa, kubanga bwe twali tuteesa naye ani yatukwata? N'okutuusa kati tumanyi lwaki.